amonti. Ya kese na agamba, ba mambu, ba mutisa, tisa, bagala kumuta. Gwe amuli lako, lead of opposition yeka. Hey, omukasi wakudiza mchama. Omukasi wakudiza mchama. Na kugamba koti muganda wange. Mfuno obusimu, omanya there is something. Smiling a lot around there. I've been telling you. Ebintu bino bigenda fayo mpuga. Mpuga oli musakas. Zakulia chari wangi. Atifere tukenda kusirika biogira. Kumanga fetu atalafia. Tuwako wababa nyamurenge. Abanita mungi ba musinika na wane muderi. Nemwe ya gala. Bawe. Abana bombo kulati. Abana tunuri yonu tresi. Abasaja neba lepinga abana. Abana wama tuwali mumbera ambi. Bali makomera. Mpuga mbukwe babu ulire biyama. Mwagina kama pule ingi. Nganita mungi. Agamba parliament. Bamutisa tiso muta. Ngagamba kwe abuli lako. Yerida mu opposition. Natabuli la Moses Ali. Natabuli la madamu musituni. Natabuli la nabanja. Wabula mpuga anti wachitiwa. Jamuna akoma kubera na baby tiwa. Angabe baba weresa. Mugenda kubera ne Museveni banga lyo. I repeat. Era bangi nabatunulidde bali yao nengamba banne Museveni atuloka. Sakaka nyuze said abaka mwali miride na mugamba wata gwan man omusajja asire safulume nalabi abasajja nengamba laba bonna baze zake kakana baganda bange mutumanyi mutumanyi aba muddeyo ne muddamu kusaga busazi eno bagiita National Unity Platform area ya people power sakitagala sakas muganyo kusa sente milioni ana. President yabagama muzeo set muli mkwe busabusa obukombe munyumirwa kujja ku mikolo abasirikale baba kuuma eno banna Uganda enjale baluma eno banna Uganda tebalina kyakulya bantu mwenjagalo bategeza uliriza onawe bompuka ama muna Uganda njagalo ulirize kwanga mizo gambe kisajja kino kimira sanafu buli budde kijja ne kiremera kusonga kisajja kimira sanafu banna ekiremedde ku bantu kati nabagamba kyasi muva wala. Wano akama ke yali akwa president wenkogero inzo kutia. Sewo la mufawala. Wano nga weteze president uve chigo. Ondaba wali ya mabega. Kalino kwe mufawala goza nyirako. Mbwa panza wafubu kaba temu mila sana fuanumbe. Siya kwe chasi mufawala. Au sali mkulembe se mabega au. Katingenda kuwa ambala. Lwakuwa olimunafu soa kuogela kuru waleru. Olimunafu. Ate wena kuogede kone kwe tutumu. Wena kuogede kone nejusa. Sharing a video.